zula mazima wano kutana yafe ya zula mazima express wete wetu tandiseba nange musavire gwanga yafe Uganda bomu zifuse bomu bomu zifuse bomu kutagira bomu zifuse bomu so mtusavire nsi onawa naes mtusavire tukwataganire womu wana wana chachiri Uganda yafe is the pearl of Africa is the peaceful country so chona chona chachiri we deserve to have peace in our country so musavire musavire gwanga yafe however we go on match yo watu wa ukana mubio mundo za mubio ufuzi oba mukala oba mumawanga oba vichi but we are all Ugandans we are all Africans and we are all East Africans so mungeri yonatwe tango kwera nendembe mkwanga yafe so otherwise abantu wali Oman abantu wali Abu Dhabi, abantu wali Qatar, abantu wali Jordan, abantu wali Kuwait, abantu wali Bahrain, abantu wali Singapore, abantu wali whatever you watch us from, mbagala nyo, mbagalira dala dala dala. America, I love you so much. Bungereza, I love you so much. When it comes to Germany, I love you so much. I love you so much. I love you so much. Wana mu Uganda, whoever abafude abakoze eki, manamana wana nabafunye bisago mu bomu zezenja olo, na ngamba bugambi no mukama Katonda bagumye, it's just a test. Just a testimony that you are to live to tell. Tuchali wano nabadde ndi awo nebanga mama Tendo na ngamba ntino talaba musomo lwaki asiko muguwa ne Tendo okusinzira byayo na ngamba ya pondose ayagala bagabane ebintu nga bonabonna bakyali amikwano ya pondose na ngamba ntino no kagabane ebintu ne Tendo so nabadde ndi awo na empa place mu empa pula na abimpa sagala nyo bombaida mba sagala nyo kulaga empa pula zina office manya because mubera mu confidential za abantu mubera mu byama bya abantu abasayininga abakola biki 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 ate na she deserves to have some confidentiality bagita ki confidentiality kicho kubaza somera wa mutesa university So she deserves to have some confidence, Gundi, having that confidentiality. To let us keep some things confident. To keeping her here because zina ndagano atetetwa kana mtu zangi otherwise abataju kana betogera ko nyongera so kamba mba flashing ako back first of all I want to flash you back so we took him out to the Tendo where did we stop but took him out to the to male songs because they are still a family no your mama ya mukuza no still a child daughter we ebitu gatta bingi nyo so katulabenga je solo kumala insolo so without wasting time we are going to first go to flashing ako back katono nyo program njikoze because siri mukaka munyo siri omuliro lulimi lukankana because of the bombs ezi zikuba mu kibuga zikuba biki you know we all have your grown our relatives in the city and all funafeta tambura mu city lunch supper blah blah we eat from there so you never know what may happen tomorrow so that's why I don't like to see any girl bleeding. I don't want to see any African bleeding. I don't want to see any human being bleeding. So cheap some of your quarter, you know, that people have just died like that, that people who are suffering like that. That's why, yeah. Otherwise, can control the flashback at Tono Nyo or Kuala Kula program your tender, same by the Nolvani Match, come out to the way, and so that is the mass. Byandibadde tebisobola balabirira ne mukula ne muono nakula nasobola n'okulabirira abaana be mama ekiki genda otunde eri ewa mu ogulese kanyonyi gy'oyagala genda otunde eri ataatawo omuwe ID eyo gw'ogende se kanyonyi genda otunde eri ataatawo kyembadde okunyonyola nti Tendo alina emyaka abiri okitegera etegeeza yeesalirawo nga nannyini bintu nze mbadde njagala gwenga gwe okkirize Tendo w'emyaka abiri nannyini bintu asiime agambe okusinziira ebintu bino we byenkana maama ono akuzizza muwaako ki ABC kyenali mbaze nga ndowooza mbalira muntu ategeera kyenali mbaze nga kyeŋŋenda omukolera sisobola anti omulabe
sisobola kukiriza watali watate garanti ba omuntu ya sasula obwati oba ya sasula wakia banenga mwagala ebiwedde abantu ekibabaze ke mirembe kwa kwate batesa bobuta tesa mwete mamwika mwili ya kumangalo mwika mwika yaga baby team ndafunide obuta na abasi ekibade kinnuma kwe mutunda. That's how the flashback was. So today, Bampa de Mama, Kaso Kembuze Mama, Jevaleko. Everyone diko in the camera, binji nyo ngambi inga camera, tafunajite kako, nenja gala soka kuuza. Bino vyo kabi everyone diko wakakasa. Mbiyo wali watu wana. Zenange ndaba tevina guwayo, tevina guwayo. Tendo, chita chila lechi mula. Tevina guwayo. Zenange mwenyini mbitiano biku watamu. Mchuko kwa teze, sanga loga meno na kwa teze. Tevina guwayo, masika wainano kubanga bambitamu wamiuma. Tevina guwayo sibi evino vyoka. Sibi evino yomukazi mujia. Hati katibwe, chirunjo inako copies. Sibi evino, tevina guwayo. Hati mbuziza, chirunjo inako copies. Echina wate chiri iko, era pijia chigonjole. Soko twalo buddebo wetegereze ekina batakiriko tujja kibwo. Seya alikwata ebintu byonna nga we byali. Nembi twale wa chairman. Kati ayino kubanga yayita muli eri nasobola ogenda nayo gezganani ne chairman. Najja ye ebimu sibye ebya ate nebino bayinza nokuba babyeolera nako kubanga simanyi sobola na kakasa. Kati kambuze mama kasokere kota kasokere mama te jevale kumukwana. Jevale kosi. Buchanga tuva wan mama tenda ali atya bayira. Yao, bwacho bwacho, avuga lenga tali bubi nnyenya atenga luli byali. Agenda terera mu. Ya tula kawo na terera mu. Na maguka. Na maguka. Agenda ne mubijja jo ne mubijja ne bawo mwabijja yo ne musobola okola sho kujja ke byumbe mwetaga. Nze bino sina che byagaza wano. Abantu bayinza okwagala okumanya wano wetu tudde 110 101. Wano nyumba z'abamwezi abapangisa kubantu watukanga mu nyumba tubulako tiramu nani mugamba mvira tayagala kolashi kugenda ne ngamba kaneso nyiwono ono mshale yali abera wanaina je yali yagenda ne mugamba nyambisa kubanga guli gwensula na gwo musota muchi mu nyumba na ngamba ojiro okozesa awo paka we mayirizaji ensonga zamwe neza musabe ekintu eki anyamba afulume nyumba ya tata wange ndegera wo kubona abonanga tata wange atakolashi atazimba ne mugamba nyamba ogende ne bawe wuyawo nga womulaba we bayita eri ne bagenda nga bajjayo ebintu ki ebyange n'oyo bawe gwolaba alinga omubbe waako omuzimu kambuza mama mama gyebalako gwe bucanga tuva mu nsonga zino gwe kiki kyoyagala saa zino kikolebwe kyenjagala kikolebwe mwami mumalo era olaba mbadde mwesimbu. Empapula nenzikola ki? Nenzikwata zino ze mpapula zokaza wakala nenga ze zokango yogeza amazima bitano. Era nga bwe ndikukwasizza bwebiri ndi muntu mukulu mu mutima gwange nezeemu byebyo byokka sitekungulwa nsazeewo tujiryako makola nsazeewo tendo muwe ebintu bye mu bulamba bwabyo naye ng'obimbotya ng'obimbotya erina kubanga wabyewolerako ssente nga wabyewolerako tosobola kikakasa because tonaba kumanya mukakafu ojja sooka ofindinga auto oba waliwo ekibulako oba waliwo kyeyewolerako olyoka okompulayininga Tanya chategera wala buka wala busalinga bino bigali byabanu. Ngolosobola kya kubimpa mbulunje. Ngosobola kubimpa mbulunje ne ba nga bwatunula bwa. Katika muza sebo. Sebo wa miaka jo. Ne ba nga bwatunula. Sebo je baliko. Kaiso. Na je baliko. Amanya go kwa. Nze Musa. Go Musa. Kazi go Musa. Go kazi go Musa. Omuchalo yo mumanyi. Mumanyi. Omuito kya. Mukazi wa. Mukazi wa. Ono mumanyi. Ne mumanyi. Ye mwono mwito chayi. Mwona wange. Zala. Kwa watuko kwa galo yon chayi. Kwa zala. Gamba jize mbale mese zo kutunda. Wena gamba jize oye ya tule mese zo kutunda. Wadja chayi mbo ya na mwano. Uwa walito mumanyi kukwa wakwa na mkwana. Mkazi. Jali simanyi ti na mwana li mkwa na mkwana. Mumanyi. Ti mama woli. Mbe ya lawa ni wana uwa wali. Uwono. Omuchala. Mucho umanyi. Ogenda ke uwe. Nje ngenda yo kuchala, nchala yo kuchala nga mukazi. Ochala yo kuchazo otyango, ja nobono, nofunya mirizi mmasuka gata kawango. Ochala yo kuchazo. Omuchala oyo. Ochala yo kuchazo otyase. Okimanyi tino ba ebintu bino byali musibibye.
Ate ya sinza na kuteka moyo gola ba yogera nga atategera ya sinza na kuteka mwa magazi batunde bintu oyogola Mwana wenu watu nula gwali obulunje nyo gamba tosulanga yoko tojanga yoko nosula sikulabangako nze njija kuchala yobuchala nze nabeso nyiwa nabeso nyiwa nenga musoke mu ndeke tayina uwe alomba bulo tayina uwe nawe bulo wasoka fanana kotoroza yo mundi bwatali gradi show mwana takaka nako obudde bwe bwa ali gradi kuredi sobola kanya wotia nagamba wandisalida tata afya aliyakola mu nawolaba watomera genda nechi enje cho muva mu nyumba kye njagala. Kye kikola byenjagala. Anti gwo manyi ze setaga kumanya kati aliyo yayogeza chogamba si abanda muli abadde ofam papulazo empapulazo nanzi kumwa inano anti ngambe yana kubanga waze woleddeko mukadde gwe kati chichi cho sala because bado labadde manyi tuno tuna tuka mwe no meeting tujja ko mekeza uchimu mukadde kati gwe chichi cho sala kati sazi no gwe chichi cho la because empapulazo zino umchala azikuwa ndi gwe chichi cho yogera pa kati mukuzitu azitwa azimuwadde naye kakati bo be babadde bamanyi empapula nze mbadde sizimanyi bwebifaana kati enkayana gyebakayana nti yazeewolerako yakolaki kakati wakati wabwe bo be bamanyi kubanga nze sisobola kumanya nekwero sisigendangayo kati bano be bamanyi bwaki bakayana ndoze balinamu era obutategeera kani oyo tasobola kunnumirirwa nga tayinakigendererwa tasobola kunnumirira nga tayinaki ayina okubanga yasooka n'azikolerako ebikyamu n'agamba kazijantomeze naye nanga asanze enkolazenda bakati ziri original kyokola banze ngambye ettendo ttendo empapula zino esooka obeere nazo era ekintu kyebeewolerako tekyekweka era teri yeewola n'atatwala lupapula luera bwasinga yeewola eri amuwola atwala ki atwala original kakati gwe wabeerawo embeera yonna ejja kwezuuka otegera wabula nze kyenjagala okubuuza maama ttendo bino byonna obiwaddeyo bwe kiki ekikuli mu mutima ekindi mu mutima njagala ekintu eki nfune omugabo gwange ttendo twawukane mu mirembe nga tewalikalana nti nzize mukuza bulungi ate okuza bulungi otya ng'otyaka mugambo kuma maama wange awo ng'oba nkuza bulungi bw'oba nkuza bulungi byonna mitendera emituufu enkayana ekola ki eggweewo tenda nsanga n'ebyo ebintu nze nkugamba wabyewoleddeko kati ayina okuba yabagambye nti akyali mu nkeeyana nasooka okukola oligino omukulowoozaako omugabo gwo kyeki nze njagala mwenyi mwosi mwemba nsigala mwosigala yooka gye mmaine mwosigala anti n'ettaka kweyimiridde mmaine house ekitundu kyeriko wenkana watya obunene tuli tuli ku gundi tuli atano ku kikumi atano ku kikumi tuli atano ku kikumi mmaine house kweri kweri woyagala sirina buzibu bwe mba nga nsigaddawo ebirala byonna akola eki atwale ttendo lwe maama ekyo kyayogedde okikkiriza sisobola nakukikkiriza nga ne maama wange azaala sinaba kumuwa mugabo mpe kino ekipapula mwebazaki okunzikiriza okuba okunzikiriza okuba maama yajja mu ffe okutegeera wandiyogera nakwogera wandibadde ojjawo omuntu wo ng'omutwala wakaawo ng'akulizeyo olubuto lwo wandibadde ojjawo omukazi wo ng'omutwalawo ng'akulizeyo olubuto lwo najja kulukuliza waffe najja kulukulizaweoba badde omanyi nti agenda kuliza wali mwami bumalo nsaanira omugabo kati ndinaawe kiri ekipapula sirinakyo kuba kyo kirokompoka bulokomposa kale togenda gufuna kuba nsooka kuwa maama wange okuwa omugabo ekyo kyokikunnyonnyola oli mmanga eyanneetikka tosuubira nti gwe wewankuza gweogenda okuntegeerera wali otegereranga ku luli nga manya olinkusawo ya leero nsooka kuwa maama wangembadde nsooka nsooka kuwa maama wange webeera ngo oyogera ebibyo n'oli bbaawo alinga ebifudde ayina okusitula akutwala ewuwe ayina okusitula akutwala ewuwe okyali awo wuuyo omulabe oba anywaambategerekeka tategerekeka sente z'emizigo sente z'emizigo awo ina okuba ng'ozigyayo ng'ozigyayo
zivam. Kale tewali buzibu bwegene ngo bwogane nesho bwagala zivam. Era ta inacho asobala nyao mutamivu. Mutamivu. Bobato yagala. Mutamivu. Fuluma ogende. Omamivu. Tewali buzibu bwegene tewali buzibu. Sagalo muwala nyao. Tewali buzibu. Mutamivu. Nenda muzeyi. Bwanga bwogane tine songo bwazipo wezonga zabantu tewali buzibu. Mutamivu kati ala mama tainati. Oyo mwenyeni yasizo kuteka uwane we. Yana nyenyo atenga mwana ebigambo kuba mayita ina wasobola mukumira nga wafanana bwato yasobola kule chenche chemsane chebu ina wasobola asobola sebe za tata wangeze bali yako wabaganda ne babanja abantu ne baddeli ne bali kati one musajjo somuza kutata wange n'abantu mubere akuko kuma bese ya madde sikati nti mukali ah oyo musajjo chebwa banga musajjo chechi mudusiza echi mudusiza bachi lwacha wali tundu wali tundu omwana wuu wali tundu mera konyo lwachi mutesa nyo ntino main house mama watendo ya ino jitwala atengo mukazi gobale kama makaka ya ino jitwala lwachi mulemera ya ino jitwala nono taina mukazo kubateka mbasa ya ino jitwala ya ino jitwala nga mama wange akala kumachana nsi wa mugalo kati omwana kasale uchaso ya ino jitwala kubanza nesalirawo kasale nesalirawo ya ino jitwala oyizo kudye nyumba ya kitawo no ganti omuchalo lya jitwala Gambo msawo wote dogo lyafuruka. Kakati zembuza mama. Gogo gama no yagala mugabo. Kitegeza. Obwo yagala ekintu kyona kye bakuwadde. Siwe kiri? Golu ato mugabo sigo wesalira ono gama njagala omugabo guli. Obwo ntegende kyenda. Alina gama ati yali. Obwo wakitole ko oli na kufunira. Nzanga nyo bakusalira toyi. Obakusalira chigo. Nzanga nyo meni house. Chichi katikala kumacha nganza wemberebero mvide mu nyumba yange otambulo kolele chochi chichi ngenda ngasina funa ngabwo ati mugabo gwe twa ageza ngabwo
tunge nywa bujiyo. Ulima fetezo. Wete nyika nywa gede. Hei. Ulima wado ratano. Ulima kugwezi kwa. Ulima ratano. Siya. Omushikabe. Ulima ratano. Mze nkutuwa. Waliyo imiride kwa manyo wabafumbida wazimi. Kugambia nza manyo wabangenda kuwa kotoi. Oba chigu. Tobelanga nawo novevenga bungenda kuwa waimili owali wonna. Kati ngabango lalelo bwenjagala. Malo kukutegera nti. Kati sinda bakutandika bite mate. Makati nguwa ntanga manga. Kati ngogama ntoto ntandika kute mate mango ngabo tanti ntambule mve wanu. Kati nno silina jenye. Ogenda bienda no woboroza nti wano eba kuzika. Wano eba kuzika wayagala. Sinwa kufaka tata sinna tu. Wano eba kuzika. Oje kutambula ogende. Silina jenda ko mama ngabo gwange. Mama, zongo kuto mukuru. Omanize sagara nyo kuyimirira wano nsalirewo family yamwe nze bisere bisinga njagara nyo family yesalirewo ngayo balime walime kubera wontu nalowoza mbonayo kubide naye kubide because awalu abatula bangabo balowoza no mutufu walu abatula bangabo balowoza tenda ye mutufu kakati sagara nyo kulaga no naye kubide ko saidi gwengo omuntu omukuru mulowoza che olowoza che kya nsani dokolewa ekya nsani dokolewa Iyo musiko kutula mbintu ye na yoka temera temera awalala nga maka asose omuntu ye nasoka kubanya asikira maka asikira maka ne kakata enza to kugamba nti no ono ono ya abantu ala maka tikisoboka namu mukiraba Achaoza isobola okusoboka okube era nina kusoka kubera wali nefuna obuddo obumala nentandika okukola ki okutema atema ebintu atenga asoka okufuna emama wange mwenyewe yasoka kugamba mama wange mama wange yagenda buzyanja mama wange yeli nayagala bamulege bakole ki mama mungu alitwapita mungu yagana obuno gwo bimujudde nimba kamwese mwami sibanga kolaba kugudde ya mungu Tayamu, Ujandi badde chikoze sambawe banga liyamala kwa Ebanga liyajanja babawe Jandi mugambia na yamu wano liko Kalina cho yamuwa wajibeti Yamugamba ninde Kati kukudaba kuendi wata ntuso kuzi jira yoji Engalo Kati yoyaba muntu Yamugamba ninde Manenda muwa mugurunji Na yadi yonali ampisi za Nina kusoka kudowoza Nika wakutaka wadenezi Nchi wali wansimbi eke vili Nachukola mbwa nigwe bebenga bwo kugobera olega menya kazuka masa kuwandeka mwale nzola basuganda kwelega nawo chawabadde osuganda kulumwa siringa ninaddu nsine solo kubante togenda kunnumanga ninaddu ngenda kufuira bushi lwachi siche wakoze okuleka nile chalo chona nsene yo ngenda kufuira lwachi tawe ndumu nofuira bobanga wabadde osoma anakati ndumu mufunyi kati nola bempute ndumu mufunyi Olowoza kinene sakula tabine bimoto kabine bisende ngudo. Eyo nyumba njisenda nenzibe. Wewe mwana dumu omufunye. Dumu mufunye. Na iyo rwa lero. Chigwa lero. Kabe kwenda. Tena ngalera kuza. Mimi house tosona juera, jua mama. Si sabara jimu washikafuwe. Chicho tese tese muwa. Wemba tese tese muwa. Wali wo futi eri asatu. Kwana mutano kwensobola okumuwa okumwebaza ati kakati kambuze kakati ono naye teche mugya akonte no muyali mukachitawo botolo woza anti no mumateeka yandisani do kufuna ko mugawo tiyamu ta sina chengera nembere demne gali ne jabisi zamu sisobola namuwa menya uzo kuyambe nyo awo wekolachi okumanya batoto muyambi awo we muwa sina walala wa menyera je wajoyika singa sapola Nae mkulaka na kusanga kuchifuji kuonu nirechi gali kumbelele. Eda jewayoranga. Hacholanga sasubda kwezo futi za satuzongo. Wando ganga nkwa gali nenga omukazo ono. Wasi njagala kwa hiyo mtu wamela wako umiruanga taika chigendele. Nandi kuleza kukuta kubanga mwami ibu maruwamba singa nari mucha. Na ine dembo kumulo kwa kumukola chini. Ndiye nani ya wanko nani. Na kusa kwa kundemu kwa jiago angene etuonde. Because of you. Uwe mikapo biwate kanga mnevu na bebo kwa jia. Nuko la chino, nuko la chino. Zachanja kalo kukuza. Abana bo bacha afuna kusente za zenu.
Tu as vu que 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 tu as vu que
Dembe diyo mkulisoma, balisoma ne babite kongo. Kati ono, engeri jena vade kwa sebi intu elio, kwa nalitu wala brunji wa shema ninga mwebili. Aino kubanga ya iseri wati. Nagenda naja yebimu, yebimu na abyezibika ne bawe nga omulabye. Tasobola kunnumirwa kunde tuda bintu ebyo nga ebyakola kyo. I know kubanga kati kyo yasibira mwana mwana. Ebiri we bintu ebikano. Mukitegeera, dame lya nandikwese. Katikambuze. Kati emba yenyine yegende. Osobola nalyo kubichusa, nalichusa. Nola ganti bino fake. Tendo, chembuza. Ebintu byonna ebyo bugaga byo byo na tata obye aleka wona byo na we bidi obo onacho we kenyera nuno ya tunda byo na we bidi na yendi na we ne kenyera nina we ne kenyera kugundi endale talimu ndowoza antu kubapuli de naku zinombu yewoza milioni meka 5 ono milioni 5 abaya gata ndika kola ne bawe aino kubange yo gundi yagende washe manaji jaya na sobolo kugenda Endagano ndi wachiro otwala mugango la bono mumba tutu asomye na ino kusoma asomye Endagano sije watwala washe ya mane okwewola sije watwala yo chogambo abukadde utano wa wayo chi sije nabyange sije watwala washe ya mane ogendo kwa sije nabyange byasobola kusinzira ko kusinzira ebili wa byogendo wasinza yo mwana mubanga mwami buma lukuliko lupa waganza mu bulaka wasinza yo mwana silimanye bebuka empavula kuna mwamrudi kwango tano soko zivale zo kwa mnuri kwango kusemba yo ogo kwaso okusoso soko soko zikebero zilabe bezima nga tezimwe na 5 nzira kubelelya nyo nemu no 2 no za gelwali kupapula kwa mwalimu no 3 no 4 no 5 zili 5 he kata ho sita kubelelya nyo no papula cho kuzeli kwa mwalimu kolenda gano yachi wabi yali mukufa wabi yali mabumu I am a man. Era ngenda kusigalanga bwembadde mwami bumalo. Omusajja oyo simwagali yangako mu menyo. Buzizza. Ndiye chenche. Choga. Ino mwana omusajja. Temuli bera oko wa muninga muli ne bango muli ngaba. No mwana ogenda muzalira. Si chirina nnyo mwami bumalo nti njagenda mfumbe wo musajja. Era ngenda sigalanga. Ato mwagala agachi. Era ngo musajja atamukase. Ati zembuza. Oi o mtu kwa taina kiroto ntito jamufumbira obo mwagalanga oluva ongaga mbambu ya muzamu omusayi muyamuzamu omusayi ali ogola byatunulanga asula kumigua muyamuzamu omusayi soko ntunulire bwendi sirirunkala kuse kati wachi bawo nawo tomuzamu ko musayi nanilira he wachi tomuzamu ko musayi nanilira eh byatabikwa takosi byatule soko alinga ko kuta dongoro Rumba ya jani lilile mbwa bugaga bya tata wa nne bya chitao. Era byali mukurwanirira, byali mukurwanirira. Kati stoko la togenda kakana kwa twaina kazalira wano mbya bugaga bya tata wa. Kati gwembo mugabo. Achete bakulia chinusu. Nkugambye nina soka kwero woza nja kukubira bana atategera. Kati nanti si. Kakati buza tendo. Wewe uzise. Tendo. Chembuza chicho chotegeza no nja soko mukubira. Agenda kwa tata chani. Aina kusoka kuvaa wao. Kaya chiri mwita sawa. Zee ntule mwe wano kumizigo mwe mnyumba yomkangisa. Ngene ntule mnyumba ya tata wangi. Mkoncentrate. Kakile ene nyumba na ye ya mwe. Ene nyumba na ye ya mwe. Ene nyumba na ye ya mwe. Hati na ye ni kwa njini yo.
Je ne sais pas si tu as dit ça. Aicho chikiriza. Mwami bumaru, sigenda nga tebanamba. Wadde ya ulira ntishakola chwe chwe yeta. Kati uomba weli yevi kuchi bigenda kuru moya gara sura wopa. Wetofa kuchabiku. Genda wa musajjawo. Nga tinafuna changu. Chogambe litakudiza yo musayi bulungi. Kati mbuza tendo. Gwe chiche sawa zino wagamba ne ekisingo kulwanira kulaba ne bitu bya tatawo bibera wa mugabo byali. Gulwa kisazo yagala bite mate obiga. Lwaki tobirekanga buli kimwe kyali ntuno nabere mu nyumba nga bwe yali buli kye byokugaga nga gwe controller nagando kigwamu nga talina magezi kuba ku kintu kye yantuusaako kye kindeetera okukolebwa nali mmanyi asobola okubeera mu nyumba mpaka ŋŋendo kizuula ali lubuto kati bwamuzaala ate nagamba nti waawo oba nagamba nti mutowaatate yasenamuwola talimu katuula Oyogola be yali ayagala okutunda obutunzi. Masofa onagamba nti mutowa tata yeja na moro. Omusayi bakuzaya. Ono musiju. Jokango yogwa kukutana ye. Ngwe nyabo erije wavayo nayo nabakuwanga kebe bugadde yabasanje biwaso. Nagamba nti natambula mali amekase. Hata. Wajjo bandi mu babiri nayo bona bana bakwa. Hata no yagendo zala wa mfaga. Ngudi mwana ne tata. Ere bakuwa ko ngagu muntu bakuwa ko. Ere nina nina bintu byanga. Lati sisigaze. Lati sisigaze byo. Omancha bali tokuza omwana. Katika zombaze bino byagala lako okuza tendo oba byagala asomo inako omugabo nga muko mugenzi. Nange nina okusasulwa mwami bumana. Mbuziza. Nga muko mugenzi. Kati kwa wali watagala lwaki tawasaba bawo ngochangu kyanjaba. Nakukolera omugabo go. Ngotegera. Wandi badde kubanga omuntu yamujanjaba n'amala wikisinga bbiri. Nga mujanjaba. Yandi badde ino mukwanga. Kati wandi njawuliddemu okusinga okunjogera mama. Ensonga lwaki njagalako omugabo. Ati kati gwo omugabo obanga kituufu ayagala mugabo lwaki tolinda sijja kulinda olw'ensonga nti yandagako bwe namugezesa ongezesaako ki ompisa yesu ongezesaako okumanya nti ali ku bikukujju nange sisobola kujja kyogambe tendo yatambulira ku bikukujju yamanyi ompisa yesu mbu nali mugezesa kituufu kyamulema y'ensonga lwaki olaba nnemeddeko mmala kufuna mugabo gwange ndyoke gwe muli omugabo gw'owulira gw'oyagala oyagala mugabo ki nakikunnyonnyodde dda mwami eyo nyumba tebakulya kinusu togenda kufuna eyo nyumba newebaba bakuwanda togenda gibeerako eyo nyumba weeryawo togenda kugamba nti okole ki ejja kubeerawo togenda kugibeeramu ogenda kutambula mati yange erituukira omu anaye gwe tosobola gibeeramu kale nti wa maama wange ne sitagikuwa oli mwana wa buwala enjawa nigenda kufumbirwa enyumba gyokulambaliramu nja kufumbirwa naye nandi nosigala n'ebintu olaba naawe oganye okufumbirwa owuwo lwaki naawe oganye okufumbirwa ntamivu Baraja gano bide mwonge ekijukizo. Ari kati noli chayagala jire kawo. Baraja ari kati mwaka te chitageza mwana mwana mugire kewo. Baraja tajibera ne. Tajibera. Luwaki. Baraja tajibera ebere mwonga kijukizo nti abafu bafude babalese babazise. Chitageera. Na yaka kati ku kibuga obazikawo. Awo te basobola zikawo. Wena wakumba bilowozo. Anyabalanga abamba byali angezesa. Ze nali mugezesa. Ayagala enyumba egenda kubeerawo. Abatwala kubazika basulawo. Wafamire. Waki. Watata wange tulina enyumba ya sanga. Si ya kika. Si ya kika. Ya muntu nga muntu. Ya muntu nga muntu. Njogoja nenga zijja point. Tunge nyumba. Omuntu n'omujanjaba.
Nazirika. No. Nadengu nabala wikisibi. Galwati tabukanga akoleho babo. Baine songa ayinza kubanga. Yera banga busota gwasusa. Yera banga ori busota. Zembabuli ya mali. Ino kubanga inache wa mukola aina nga kwa wa muwa ba wa mtu ba wakola chikubendogo kwa tutete. Na banna mutu. Yakitegera. Aya katu kwa kwa kweza kenda kwa kwa kugana tata wango kuwa bulishimu. Keka kugana. Lwachi sikuse. Lwachi byonna yali kwata nabiteeka mmanyaga. Naga no kuteeka mwaga. Chovola ba mwami guma. Bo wali omwoleza. Bwe buchancha wanonemba nga nafude. Olwe yembalo je kumanya nti nali muntu. Basi. Ah ngende wofa sikaba nakaba. Nebo nabo fanze sika. Techinuma. Nebo fa sikaba. Ngende nengula nyama nenji kayirira nensi nenjiria. No fa sikaba. Nensi we kutegerera nti totegera. Byonjogerera kati. Aringa gama ati yoyo wangusa jatayina wani. Osimewe vinyo kokolote uwendi. Kalo genda kukau. Na kukambi ya kagambo. Nisigenda kaya na nansiri. Na nina dumu. Kakati. Guwa liyo ino kumuga vila. Oliye ya liya ino muga vila. Kati ndi mkumu yamba. Ni mkumu yamba. Munda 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 jatayina wani. Uwe kwendi kwa matuguka. Ye, yana kombire. Singa bajana ba kuba bomzani kwa filide mbakoma bafinde mushimu. Anti rwayagaliza mukachitao. Ebisere ebisinga lutta nyo. No sirwano no bwa. Rwayagaliza nze bom. Oyinza okwesanga ngagone nyo kwa mama chigendede. Ee, tujjane. Olaba twa anti kaina wakudde. Kati gwanzo obomenya mmenye. Toina wakudde. Nina wacha ola wazana va mubanga. Anti joba ogenda oka kubyobugagaja. Toina ejolanga. Toina wakudde. Toina wakudde. Wali mukomba minyira na. Toina wakudde. Wandi badodda je wava. Nova mbyobugaga bya kitange. Nolekera obikombera mu amanyo nokutambula kushalonga wewana. Atagwa weswaza bine bitu yana wabisanga. Tebazi mbako chintunga makomo akola chi? Byonna yakola chi? Kazibere ntebe kabibereki byonna bya. Wewana wana. Byambyo bya wana wana data ne. Joko bantu yafuna mugabo kwa ndo aliyaraba. Waliwo. Kato ina chakoze chi. Ata waliwo chiri emabega chi asina ina chi. Waliwo. Okimanyi nti nno ono kimukakatako okubeerako ne kyafuna. Ati kati njagala muwakali eri akapuloti ali kukungamba mbu ayagala main house oyongala kimuwa main house. Kale ne lwaki muwa main house? Ku mayumba. Oyo omulaba alinga nawolovu leero papa enshabulaka leero ali atya omwo mwakanuira amaaso alinga nawolovu. Sooka owulira. Ojja muwaawo omwoti atokomewo ng'asenzeewo ng'olaba waliwo kalina. Oyo oba olowooza nti ye muntu. Nyonyo ndindako omwami akubuza omutemu. Kati nze mbuza lwaki ku byobugagga byonna byonna ebiriwo tokwatako akiri nyumba z'abapanso n'omugamba nkwade emyezi gena esatu. Nga bya mugaso ayina atwala eri puloti ekinene ennyo gye muwa kuba teyazaalawo talina kyatuyambe. Naye ate yakukuza yalabira kitaawo. Yabera ne kitawo yali mukakitawo ngo mukazi ayina omuwa anti kati awo tata ye yali ayina omuwa naye zo okumweba zo okunguzanga mbadde nvuma nga kusene bantu nateeka mu ebigambo leka agende eri gye nsazeewo nze nga kunzitalina kyomwebazaako okukuza lwaso yakukuza bubi yankuza bubi nze ne bukojjo bandabanga obaki njagala genda bagaana kunkubira miti nanenya bakazi batuntuza bwana bwe batazadde kati bwe waki olekawo ababombi okuzenze gwotazala mbu wali onjagala nnyo. Wale njagala nyo. Atakuagala ya kufude. Alawa tabali yeri tebabona. Ya kufude chisho. Ya kufude. Nguwa kufude chisho ni guwa mbwa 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 mbwa. Boni mbwa kwe bakabu gazi. Nolo woza. Njyo mkazi mbwa. Kati yongela ngola. Manze nkugambi yenga tata wataku wa mgabo. Nze kundo woza yange no kweba zo kunkuzo bubi. Kuwadeka plot kedi wabu. Kukusiru uwa utategele. Kati menya usijeso. Nyo obo genda kuba bubi bati nebao mbele mguko mbele. Mwami mbwa rechocheli mbiso voka. Mbawe na wagami okuva mu ntandikwa nti nze ebintu sayagadde nnyo kubeera nga nze asalawo muli ba family nze saagala nnyo okubasalirawo nze obasalirawo ng'okuggyako nga mmaze okulemagana ennyo
Neba njagala nyo mwe nga bafamile. Mwe salile u nga mwe. Sagala nyo basalira u. Nza nyambe buyambi ya. Mwaka chori mkande. Mkande na hika kati daba alikusaidia kero. Mkande wako alikusaidia kero. Ayambe buyambi afurume nyumba. Chiri mjilaso chila wabulari. Gwena wawalira sister wo. Gwena wawalira sister wo. Enchivira. Nono na yeta ina. Mama na yaru wawalira sister we. Mwaka na yaru wawalira kukuni. Mwaka na yaru wawalira sister we. Mafuneme inyo. Choga mwe ya wawu. Nono mwavu muzimu. Eee. Mwavu muzimu. Nasi ngakwe. Nasi ngakwe. Nasi waka kate niwe kati ya kawula. Mwambali liso kunyuka. Nga gwele mabika wakati. Ati kato sister wa mwagini lao. Mwaka watu wa. Achele lijima. Mwama watenda. Mwaka kate mukakate nika ababa basula batya abakwagaza okuleza okujja ko mbenya usoga lete munyumbe nene oloza ababa basula batya bebasula bulunje nyo chikiriza oyiza chikiriza omuntu omwana ona ava munju abere mizigo ono ataina mutemwa abere ku munju kati bwembanga sirina mutemwa ampa wategera naye ziri futi ze asatu nziganye Kati mama, ngo jeke ko main house. Njagala emizigo jiri ya jiri mu chikomera. Mama nyabo. Jiri mu jiri ya mekatano wanga maitano mka. Jiri mukaga. Sisobola kuwa ko wadde wadde neto yajo. Sisobola. Sisobola. Ndowozo muuli. Nkugambye okwebaza okuzanga nfuma abantu. Nkuwadde ka practice ki? Sikatwa. Kati gwa manyi. Kubana tunatuka mukoti bagenda kumuza goya gale ebintu. Oinawo mwana. Ye bawo mukumuchusize weeks esa tungo omujanja wase ya mugamba ndubalachi. Koti ebala bisera byange. Gwe bobanga tonna. Kati bisera bya gwa buchapa lwachi to wagenda no. Ebisera byo no bigu. Atenka ya nazali sibaddewo. Tubaddewo. Kakati mama. Okutusa lofunye bine. Tenga Gwe singa bakera ku machane bakuwa kyo saba da si main house. Main house ojivamu ndi. Gwe bampa chensaga. No rwalero runyine njivamu kama wange. Nza sirina lutalo. Kati ebanga le mumalanga temuna because bino tebisobola kugwa rwalero. Ogera jira obera main house. Ngenda kujira mbera mu main house. Nza nakambye mbawo nga chikoze echi. Nga chiwe. Ono cha mwagala main house tena. Sagara njagala ajifulume kubanga sigala kubona abana mbere mizigo. Ngata atawanga atankola chi. Atazimba. Kakati buza. Main house. Mama njagala ati njagala ati kati mchamusola kubera mu. Zesobola kubera naye mu nyumba. Sobola kata naye kasoya. Sisobola kubera naye. Walaba ebintu bye walaba kululi bya kuziswe mukazi abaso okunzita. Sisobola. Naye lwaki akata yakuta ngoli muto. Sisobola ati kati twojigeyo njala. Sisobola. Kubanga nyezo kutegera nga wanyayagala kola shinga huli do mingo kwa supermarket yagala kutunda bintu. Mwe tatiso tegera nti gwendi na musota abada nubi iluanga ine chichi chigende lelo. Kati kusawa ya lelo wena mtegede nti musota nange ne mujira ye njala. Basi ya sobra kupela na ye mnyumbe te. Aino kumfira mnyumba. Siri na jengenda wawo uri atosoba la kupela nange mu main house. Oja kujira uvera muzi. Kakati tenu. Ogenda jika. Wanga nienu. Mwagala oleta usima yuke jamu wagala kuleta mama tenu. Eee ajema mtia njana. Bagena mtia njana mtia ngo na achari mnyu. Ani chendi mkwagala soka jivemu. Ati oba muleta wastasi. Oba ogenda kujiva mu. Ze siva mu. Nga tseme enzo. Oja kujiva mu. Oja kwesi yeko nyu. Loji mkwesi bako. Ntiku mkwatu singa nubukuru. Naba gandhi sagala basalirawo. Gwe mbadde njagalanga nga gwe mu mutima gwo nga oli mwenkanya. Kyekyandikoleddwa mama. Ekyandikoleddwa. Nakibagambirawo oluberere nti balina okuteesa. Owulira? Kubanga bino byakuteesa. Senga byali tebyali byakuteesa. Byandibaddeko endagaano. Byandibaddeko kalamu weka. Musajja aba wasanga yatoga nga bakukunulawa. Bakukunulawa. Simanyi nakumanya. Tiyachikola, mwami uwe ya bela na iti yachikola. Waba kukukunula wa sila ina kumanya. Ya kutesa na ufundi kila gwengo, oteso, tia, nguwa mtu omukuru yesi gido kubela munzonga zino. Guwava wa gurungo, oteso, tia. Tese chama kulu tuchuwili. Tese chama kulu chitegela. Kakati kwe. Sima njina jela kukukunula. Kwa wajila miyala jinejewa isenji kulukuta. Kuba uyo masikini taina cha alabira dalanga wabawo wabawo ngabwali taina cha afunye usiru walina taina cha sobora kushalawo mwana anti bileke yeyanza alabileke kati ya chomwa misije bileke byakubera wo kwa
kwa amanyo kwa lisi waliko kwa mbela kwa amanyo cha wandagaliza kwa amalusu sibi vyo te kuli seteze wa dene mitu wa reji kasika kako wa dene raji kati hako lati nzo ya nyeba vile kutu na vangu kuhito na wawo zeno senga vude mungaze ajobo joko kwa yotaina mungaso sikuwa avulu nguta ya jaka tiye ya ino mungaso wa manya gamlinge biti vyo kutoi wata mwoni anga avulu nguta na avulu nguta nyo mbuzi hachi no hata avulu nguta na hata potesa hata hii hata kanule kakubenga pana gazeti funuma Nsonga chinga jakuwa, nsonga chinga jakuwa. Bamuwe wali. Aina kuwe nsonga ngo inachoraga wo, sikubera wo bebenga. Mbutee sayi si, atese ishi. Gali nyamugati. Nga kwa nga kunyonyola chi. Anyo akunyonyole ngo inawo mwana ga mbe tyo bakubana baba bibi be wazala wo, tujja kola cho ina chichi cho waje wanene. Ninagwe tendo gwe nakuza no budde bwe maze. Mwuzo kwa kuza no budde bwe maze. Kati nange ne ngamba ati kuwadde wali. Wali nange nganyewo. Kati kwa wasali yao kwa wagulao. Kati genda anga wola bie. Otuvile. Ojia jiva. Mwakati natagisa kupa angira bakute. Ngeenda kupa angira bakute ojia jiva. Nganza we sati kwa la kukuta. Nange katonda jia kukuta. Kati chochi kati ogenda kutegela. Wapa ganyo jiva angu bulu. Omanyi tendo. Walewe bigambo bie pogela nga tulina uusungu. Na hevi tuwele nyo baigende za kubigambo bie pogela. Omwaka ya kwa hili kambile. Kwa hivyo uusungu. Na hivyo chukufukira chini. Na chifukira tabu. So. Mbanyi tuno mkazi ya kukuza, toso wala mpa angira kumuta. Na yako tumuro uza ntino chekisera mture, nga famile, nganziza wa salideo. Atano uza tunatuka na yewa, nza waya gala siwa njagalo muu. Nange cha inabia ndubili lukubela, nsidia musente nende yongela yokolo bintu ebishi, ebidala. Kati ya waya gala muwe wonga, ni acha asoma nti anonya uskulu kati mbizi. Kati mbamba za chenja gala kukuza, sete zivande ziva mbono mpangisa. Ya kazi kolabu bimekwa. Zot ziriwa. Na yako mwana. Aje kumamba babadde ansomesa. Tene mukola chimu amivumara. Gonsobi nti wade basasula bukadde na bukadde bwa sente. Jogamba ati emisugo tino tonna chibadde jisente zibamizo nambu nsoma. Ze tubadde tuli yako. Tenda alwala. Wandi bali kugwenzi bwe bukusumbwa. Bwenzi bwe bukusumbwa noyo bawa tuluranga sekere to. Mubadde budda kusente. Nemusukola mubye mwagala. Nemuzukola mbye mwagala. Nemuli ambisiza ko. Kanisa bali mbo bali mukubera. Mutimzera njalo bali mbo. Bali embizi. Bali embizi za bwe nati ne bayi nga omulaba wa babusalinga ba alinga yali omuziro. Ati okwo musonga bwuita ku mbizo. Alinga alinga le yali omuziro. Ne byangamba sibiko mba nakola yoko mu mwa musonga bukira bikaye gya genda munyerere yo mu bibizi bizi. Kati ku sente zo soloteza wandi bado inacholagawo. Ukuja kwa waweleze amewa mwe wakula vishio. Mendo inashu wala gawo. Mbukaza ilo wonga tegero mbunji. Chivise nalisa venota hapa. Ya no mbukazi. Chukamba bulichimu kwa chimpa. Obidjawa. Bulichimu kwa chimpa. Obidjawa nyamu. Mbade siku la wete wafundiro mbunji. Katina ulile mbunji. Mbunji mwataka tu mbunji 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 Tanga wana funa musala wa domwezi na ugumu, chachi bade chukumeza. Na uza chachu kumalo kutegela nti kutuli na yechi kutono. Na uwa kana. Kambela kubikukuju. Wandi za data kubikukuju. Kambela kubikukuju. Ngojangu ngondega kama tuwa. Yogeza chifuruma. Kukwela kubikukuju. Kwa mutende kukwela kubikukuju. Singa wa musa mesa ukufakuto kutabela kubikukuju. Yelena isi katali kubikukuju. Na musa mesa bulonji. Na ya nabika uku. Kabali nea chizibu bonga. Bamama bawe. Yee. Chogamba ya sikira chisikile. Katino atono ngata ugu. Kati ya chizibu. Kati ya chizibu chapeji ya muze. Kakubango. Chiyo kufetia karoza mnyuma ya ato. Mama utesa chini. Mama na yeba uku wa uku kana hawe. Kati ya chizibu chapeji ya muze. Kuna kubango dhuti na mnyumba. Ye muzi se. Na kula ba kusekelela. Orwani rwati ama kagota ina mwaka. Na kemuli tisina. Muna kuzatendo. Dambe liyango wako wanowe liyasome kwenchi na mwendo. Ba wa ene cha kumeza uwa gamba mbosha ya gara kuzani. Katinu mwido mwido. Shita gela. Waba mugamba uzono na ufao. Oso wata mdano mbao. Na gamba jacha wakola chi. Acha mkuza. Kati ya mkuzi za nange zude mchipapaya. Mjaba wakola chi. Andi ya gamba po hindi. Mwaya gara kuzashi. Nchikane chitulula mne chikola chi. Kasawa yeloze guo kuziza. Katumati ya kwa njiwa chikapula. Chijia chingomewa. Kante yela na chonja chi. Guo bacho ya gara. Katiko waliwe vituwa lewe mtu mino wasoka kuhita chika. Mwaliwe vituwa lewe mtu. Wasoka kuhita chika na uchitengeza. Nse gangi.
Singa nali mbitwala njagala kubitwala ku mpaka. Okitegeera? Naye nagenze samwano. Lwaki mu programu yasoka mu programu zili? Lwaki programu yakweri? Wetwali tukubuza epapula bino. Tewatugamba no waliogeza sawali watu. Eh byabadai nabi ategeka. Chicho olabe. Chiche chidako. Lwaki manyo oli muyaye sigata yabadeza singa epapula bino badoge tabi. Muyaye mu bimwe nyine ku kwa pisto. Wamala kulaba nga obintu ojja business. Ebi tu kugabye. Ojimaka bintu bino wabadde bitwali deddala. Choka na wareto onse sasa gala kuseka. Amanyo gano. Tena mugena mala omutene embera. Enembera ze simanyo ba mutwale kutwazi ku police kuba simanyi na kumanyo omukazi afuuki daka injja munga. Simanyi wa wenenda kwa kubirira nduru. Police mutwala yokola. Kuba njagala vile mu nyumba sikanda kubera onga mbona abona. Eh? Ngeche shidieri shesha gumbe wafi. Chino shidieri. Chidieri esho yo fredi. Singa nyamba na kulukuta na danagena na parking ewalala. Ngawo yafuna omusajja woyo gola. Na tabula ne bagenda. Nobera ne bawo kakuwa lubuto. Nani saba dengo gamba nti awosese zogwezi wadampa nja kuweleza ngodi yeko kubala ike chukutiso kubewafe kubanti unyalo mbe njyo wabanabu njangalo ntuwale kupolisi tugeende kati kupolisi katoroza muzata laba tajo gamba nti ndikubiku kuju kati gweteka kwa gago labi nzanti njagala kati kunjwa kati gweteka kwa gago labi tegele tendo yechi meyo njia kwangu ilwa bijia kukwa burundi eyo inayogo wakwana nto ino musilikani bijia kukwa kale bagenda kufumula chizimu njia kuleta trakita kati sendes ndabogo nasiwa nangu otoli wakwe chechinda kocho kati ya kuleta kureta kufusenda nyumbe ndabogo kesiga lao wote chenyuma nyumbe eee gocha kubwa ukubani kamkabuze mukiriziganyiza ati na ipapula bino gwebera ogano kuulira wefula kabina kubaka tuwefude kabina kenyini tochauli bakutulira kutulizi naye mkazi ngomumenyo na kabina choga mbono kabina katike batulira bamutulira butulizi na kumunya pakati ninato kumunya mpafune we muwagika walala naye nza nagamba mwami mumalo tebindume bye bintu bye omwana byayogera ati kuwa bimutende kubera ye mwati si ayatika bwati tabitora nagamba nyina ojukiranga ne nyina bali mu motoka na ulirako ku bigambo bya mwa nganda ya ayatika bwati zira we mwali musulume kati mvira mvira njatikira mu nyumba ya chitange nagambe ngwe ezala mbo mvira njatikira mu nyumba ya chitange kati yali yali tasobola kubanga muloko mposa nazala era mwami mumalo njagala omugambe anvire mu nyumba yange ajivemu ave mu nyumba yange tekuli ko chichete kuli ko wa de broker inakumvira mu nyumba yange nawe nalo kompoka wasikira msikire tekuli ko broker yote kuli ko ya dafa ati nani ga chitange agomani ga tumbo ya tata wange kwa wabata tata wata inacho ya kurekera muneto inacho ogenda kungula wano boli mwana atenze nali muchara kati gwamba ni wandi bajiro bado kuona nabera na wagendo muzi na wagendo muzi kula kolele dame mana we bongamba gendo muliaka kwa mwana bera na bishera itanacho zwangu lande Bwana muyinga chimbo kwanza chimbo kwanza kwanza tayari azalo mwana umu nze ka na mlamira kuli ngumunga katika achimiji bwana wacho wazali na musaja nawo na wacho kati wacho no liru buto no ya tena linda ko linda ko nakugamba singa nali muntu muchama ngabwe nchimanye nti yaino mwana umu nganjagala okwefunza ebintu bino byonna nali munyiga bwenyezi ngabwe nabuzizwa kya kubanja ngokuna no mutima Wanyiko atia kubatia mwakunambo. Tomanya. Oshumanya inti ya bintu evyo. Nebe bandi bade batitawe batunga beba bidina. Bamekawa uli denti ya batunze bintu ya gamle kwa. Toba uli nangaye. Mba uli ya. Nebe wachima. Kati kwa walio genda kola. Omanya. Ako kwa ba sinzi. Kwa walio genda kola. Walio genda kola. Ajia kuwa. Ebe tu ya mkama kapele vizi. Ajia kuwa. Ajia kuwa. Mba deza chiba densa ba. Gwe sigo sose no mureka na akulinga. Nolaba chichiji. Nzangenda kulinga na inga mviri de munyumba. Nye chise chizi kwe chini kono mwena muli kuhaigia. Njangala mvire munyumba atalu. Na kula mpulisa. Mwato ina uwa kubela na mdo bunde bunde mbrako. Kayakati nze nize chigambe chiva juli. Ngabwe tuwa kuito jobe romu yambi wa femo nsonga zino. Nze nize chigambe chiva juli. Ngadala cha simba na yenga sibi haba. Nunja kuchu uliriza. Tendo. Chesoko choko kumuza, mukirize mpapula zino tuzilikire tendo. Ya mamila nazo.
Mama, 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 Mama,
bigenda kudira byebiliya bidagala byebyanyokeza bwe mwana gwa simaza bidagala byebyanyokeza bigenda kudira mama sirina che mununyako nawo yo kawawa sirina che mununyako byebyanyokeza byebyanyokeza kati mujja wabera kya kawawa mujja wabera kya kawawa gwa tayo tayo gwa yomba yakoko na yee tamtamuka yanga yakoko na yee kuchala kuna nziro byansize ko chimayi nziro zija kusize nziro chabera ko nkulizo mwana namfulo mubi mu kifocho kujaneba zengaje yagenda yasaba bwasa mimi ngo nkuziza chingo yagala kunziba gwo mubi kondo ngo nkuziza nkuziza chingo gwo mubi obajjo kunona ebyo bugagga onkuziza ko choraba olaba yagala kusigala kubanti ali kumpi yafunye n'omusajja w'ekyalo amuwa olubuto wanasigala ng'alabirira ebyobugagga bino era nze nkubuuli kati ogira okomba tolina ky'ofuna ne wenaba ng'ozadde wali kati omanyi tetugenda okukola bannaye nga bwe mukyalaba engeri gye mugenda okukwata mugabanyaamu ebintu byammwe ngenda sooka empapula zino ziterekeo zitereke then tulabe engeri gye mugenda okugabanyaamu ebintu naye kansuubire nti nno nga tetunnabagabanyaamu ebintu bijja sigala nga biri nga bwebiri siba kiri tendo naye nze yandisoose nanviira mu nyumba yandisoose nanviira mu nyumba mwami wumalu nsobola okuleta mama wange mujjanjabe program zuula amazima ano ku channel yaffe yazuula amazima expressi wetutwe tutambule mbaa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 a